okusobola okunyikisa obukulu bw'ensonga z'omukago gwa East Africa. Kyasalibwawo nti buli ggwanga libeere n'ekitebe eky'enjawulo mu kibuga Arusha, Tanzania, kino nga kivunaanyizibwa ku nsonga z'omukago. Uganda yalonda omukyala Anika Tusiime Kageye okubeera omubaka wa Uganda ku kitebe kino. Omumyuka wa Ssaabaminisita era nga ye minisita avunanyizibwa ku nsonga z'omukago gwa East Africa, Rebecca Kadaga, ategeeza nti omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni asuubirwa okugulawo ekitebe kino omwezi guno, abakulembeze b'amawanga bwe banaaba basisinkanye mu kibuga Arusha, Tanzania. Around 23rd of November, ngenda kusaba pulezidenti ajja agula ofiisi eno, abantu okuga bw'anajja kijja kuwa cost divisibility kubanga abantu bajja kumanya nti waliwo consulate empya. Kadaga atubulidde nti ekitebe kino kyakuyambako bannauganda okulaba nga beenyigira mu nteekateeka z'omukago. Ekibuga Arusha kimanyiddwa nti abalambuzi abayingira mu ggwanga Tanzania bangi bakyettanira nnyo olw'ebifo ebingi ebikyetoolodde. Naye tu okusinziira ku by'obulambuzi ebiri mu kitundu kino ekya Tanzania, bw'ogenda ku airport osanga enyo nyingi nnyonyonyo zonna nga zireese abalambuzi okuva mu nsi ez'ebweru. Kati tusabye omukyala Katusiime waffe nti bakozese obusobozi bwonna tukole linkage wakati wa tourism ya Tanzania bagigateko circuit ey'omu Uganda, abantu basobole okuva eno bajje e Tanzania baleke bajje ne Uganda. Omubaka wa Uganda ku kitebe kino Anika Tusiime Kageye agamba kino kyakuyambako okusikiriza abalambuzi okuva mu ggwanga Tanzania okujja mu ggwanga Uganda. Main mandate ya kukolagana na yes integration but of course na tourism, because umumanyi Arusha is a city of tourism and as a consulate to the best here we are at an advantage and of attracting more tourists okuja Uganda and we are ready and twatandise dda kukolagana na companies ezikola na kubyobulambuzi. Kadaga yabadde n'ababaka bakiikirira Uganda mu mukago gwa East Africa. Eno ofiisi ejja kuyamba oku abatambuzi abajja mu Arusha, Ngorongoro, Manyara okugenda ne Uganda. So tuina Uganda Queen Elizabeth National Park, Murchison, ne bingi tuina tourism destination nyingi mu Uganda. Therefore having a consulate for Uganda here is in a way tapping into the offices, the businesses, the tourism that is in Arusha, Tanzania. Kilimanjaro Airport, as you know, even here, the Mount Meru Airport, they are really booming with tourists. Okunoonyeza ku mukago gwa East Africa kulaga nti ebyobulambuzi abantu obukadde buna baganyulwa mu buterevu. Abalambuzi abayingira mu mawanga ga East Africa basoba mu bukadde musanvu buli mwaka era bayingiza obuwumbi bwa ddoola obusoba mukaaga. Tanzania nga yesinga okufuna ku ssente zino olw'abalambuzi abangi abatuukira mu ggwanga lino. Kiteeberezebwa nti we tunatuukira mwaka 2025 abalambuzi abayingira mu mawanga ga East Africa bakweyongera ku bukadde 11 era nga bayingiza obuwumbi bwa ddoola obusoba mu 10. Jingo Francis, NTV, Wanarusha, Tanzania.